Omwogezi w'ekibiina kya National Economic Empowerment Dialogue Need Moses Matovu bwabadde mu lukungaana lw'abannamawulire enkya ya leero ategeezezza nti buli ttundutundu ly'omwaka gw'ebyensimbi Paalamenti eyise embalirira y'ennyongereza era nti wano ensimbi y'omuwi w'omusolo ediibuddwa ekidobonkanyizza ebyenfuna mu ggwanga. Ekyamazima kikwasa ensonyi nti pulezidenti w'eggwanga bwe yali ayogera mu kwogera kwe nga bagenda okusoma bajeti yagamba nti bagenda kufaayo nnyo okekereza era n'agamba nti bagenda kuwera entambula zonna ez'abakungu ba gavumenti okujjako abo kaba n'abagenzi nga kyetaagisa nnyo n'okutambula wano wenyini mu ggwanga nakwo okutambula okukendeezebwe kubanga byebimu ku bisaasaanyizibwako ssente obulindo. Kyennyamiza nti emabega kaawo twalaba bannayuganda baali 94 abaagenda mu lukiiko lw'ensi yonna olwa UN ewaali genza abantu abataano naye era ebyo ne babiwolereza mu ngeri efaananako bwetyo. Ennaku ezo twalabye abantu 6 abaagenze era mu UN mu lukiiko olukwata ku y'obutonde bw'ensi olwa UN e Dubai bali mu 6 obulindo n'obulindo bwa ssente ne busaasaanyizibwa. Wano wiki ewedde gye tuli mu kumalako twalabye ameba Paalamenti bali Rwanda bagenze kusamba ku mupiira kwewummuzaamu miliyoni eziri mu 15 ezibateekebwako ne twebuuza ebibuuzo abaka Paalamenti bagenze bweru kulaakulanya bitone byabwe ku myaka egyo oba. Moses agamba nti tuli mu kiseera ng'abagabirizi b'obuyambi bagenda beesalako kale nga ky'ekiseera ensaasaanya ekenderere ddala. Bikulowoozesa nti oba tetufaayo eggwanga lina baliteekerateekera n'abakulembeze tebafaayo nga tulaba abagabirizi b'obuyambi batujjako ssente zaabwe World Bank etujjako ssente kakati ate tuli mu kusaasaanya ssente mu ngeri yakyo eyonoonere otwandi bali tulowooleza tulina ozikola ki ozikekereza. Kano kabeera akabonero akatulaga nti bannabyanfuna baffe balemereddwa okutereeza ebyenfuna by'eggwanga lino tebibali mu ngalo. Tulowooza nti walina okubaawo ekikolebwa okutereeza ebyenfuna. Asabye wabeerewo okukendeezebwa ddala ku nsaasaanya mu bitongole bya gavumenti n'okuviira ddala ku nsaasaanya y'amaka g'omukulembeze w'eggwanga. Otunuulira supplementary budget gye baayisizza muli obuwumbi 285 batugamba temuzitunulako zigendebwa mukulembeze w'eggwanga zisinga ne ssente obuwumbi 12 obwabalirirwa mu budget eyawamu. Ekibuuzo kiki ekyo kye bataalaba ekyaguddewo obugwe ekinene nnyo ekisinga ekyo kibaali batunuulire kibabalirira ssente bazisadde mu bayimbi? Ekibuuzo ebyo abayimbi ky'ekizibu ky'eggwanga kyekyetaaga okwogerwako kati ng'amasomero tegalina bikozesebwa amalwaliro tegalina ddagala ebinnya biri mu makubo ddala ddala ekizibu kyaffe bayimbi. Tone Mayanja y'abadde okuwa Delta TV amasukkulumu.